chwanyi chisoka kati yali akuze hijja alabawo abaddeyo mu hijja omwaka guno n'abaaliyo ekibanyi ekisooka akirengera n'ekyerereza ekiri awo ekyerereza ekiri awo bwe baatuula ng'ekibanyi ekiri wali mina ali wali yakola hijja kati ola bwe okola hijja irimu emubaga n'ogisomesa ate ogitegeera nnyo kubanga ebifaananyi bo bikola ki tubirina era bwe tuba tutwala abantu okkuba ebiwaji kubanga tulina wena kuyita okujjako omukyerereza ekyo tubagamba nti wano mulaba wuwa nti nabbi sallallahu alayhi wasallama we yasinkanira abantu b'e Madiina ne bawuliriza ebigambo bye nga si bya muguwa ddalu bamugamba nti bano tebamanyi kye balina balina gold kyangu ewaffe bano tebamanyi kye balina kiwaffe olugi lugule awo we yakwataganira ne bannamadiina nga bazze okukola hijja hijja zaabwe ze baakolanga emirembe egyo zitali mu tawhid teri mu kwawula allah temuli mu kantu konna akolanga by'osanze ne bamuwulira ku bigambo bye nga biwoomerevu ne bamusaba agende waabwe era nabalaganyisa nti insha allah nja kujja gwe mukolo ogwo kati ogenda munno we omulaba nga ava makka madiina tomusaba nnyo makanzu ne mpozi zamuzamu kubanga yaliko obujulizi tomusaba nnyo masimu kati eri simu enkadde gimpe gwokozese nempya giwakuze tomusaba nnyo hijabu kujjako nga yakuleetedde wabula mubuuze ki kyoyinza okuŋŋambayo ekizigula omutima gwange tegere allah wange tabaraka wataala ekyo kimala byensobodde okunyumya ku mboozi mu safaari gyetwabadde musaba allah tabaraka wataala kize nga sinaba kuva ku bya hijja hijja erimu obufere allah abanga akusaasidde n'otuka okugenda okukola hijja wenasasula sente zonna mu ofiisi tewaliyo hijja ya miliyoni 8 7 bajja kuzibbira bwerere 7 bazirye ate togenze osasule mbu bakugambye waliyo hijja sente mutonotono jangu tugende teriiyo ani anakusasulira woteri wonoosula ani anakusasulira tiketi yennyonyi omuyitako gyawo bweba tulina miliyoni zibasabye 16 17 linda hijja teri wajibu ku muntu atalina sente okusinga okukula siminiti abantu okukaba amaziga ate kakati lindako ate hijja tebagisasulira ku mobile money sente zitwale mu ofiisi bakuwa erisiiti akusanga mukuziika nakuwa obukadde bubiri nkendeza ku bbanja lyange nemusinkana mu paaka nakuwayo kamukinaana kati mugenda otuuka eri bigatagatta ezimu tozijjukira ngaate yalaga azijjukire kubanga yaba azijjukire mwemuve emberebeze ezo zonna oba otusiza okukola hijja funa sente zonna leka kudda munsalireko nina haafu ntwalira ku haafu gweoli mwana wa kitange tuddira omuziro gumu ebyo bivamu emberebeze ezo zomuwulira ate bano ate bali ate bano lesinga obulungi linda allah alete sente sente mmeka nti miliyoni 16 n'ekitundu gwekifa nayongerayo 8 yali agala biri kiipu nayongerayo 8 omulala ne bamugamba nti katuyongerayo endala 4 tugende nazongera nazo ate teyagenze zemmeka miliyoni 2 nga bantu batambuliddeko 16 wasallama obabuzaala mu kibuga makka azaalibwa mu kibuga makka alina oluganda ku nabbi muhammad sallallahu alayhi wasallama kubanga bakitaabwe ba luganda abaasi azaala abdallah ono muganda wa budala azaala nabbi muhammad sallallahu alayhi wasallama nabbi we yafiira yalina emyaka 13 nabbi we yafiira sallallahu alayhi wasallama omuvubuka ono alina emyaka 13 egy'obukulu kulwaki yazaalibwa ebula emyaka 3 basenguke ate nabbi sallallahu alayhi wasallama e madiina yamala emyaka 10 tumvuko nayina emyaka 13 bw'ogenda okwetegereza yirimu ya umma mu biseera bino yasinga kutambulira nnyo mu bavubuka bato anas bun maliki mwana muto myaka 2 nabbi we yafiira nga alina 2
Abdullah ibn Abbas mwana mto nebu ya fira sallallahu alaihi wasallam ina 13 naba laba Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu nebu ya fira ina 18 bato kulwacha bato ebisere bisinga bati bana kubinkira nnyo nabyabo subuzi nebyo mukwano kubanga ebitataganya nnyo obwongo ebyobusubuzi ebyenfuna almal nebyomukwano ashahawat ebyobwagazi byabaami n'abakyala Abdullah ibn Abbas yali musajja bwe yamala okuzaalibwa mu kibuga Makka kitaawe namutwali wa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga kabebi kato nga basahaba abasinga bwe bakolanga ku mulembe gwa nabi sallallahu alaihi wasallam omuntu yazaala nga kabebi olukateekawo nga akasitula nga katwalira nabi sallallahu alaihi wasallam lwaki abantu bano baatwalanga abaana baabwe ewa nabi sallallahu alaihi wasallam lwa nsonga bbiri ensonga esooka litabaruku yani talabul baraka omwana afuna emikisa asitulwe ku afdalul khalq ekitonde ekisinga ebbeeyi omwana wo nabi sallallahu alaihi wasallam omusitulako bwati mu ngalo ze kyakusaaga sallallahu alaihi wasallam asitule ku bebi wo kyabanga kya bbeeyi era basahaba lwakubangawo ka bebi ke nga kaddusa tiyakumanga kubusitula ng'abuwaneddwa sallallahu alaihi wasallam era gye yawa omuvubuka ono yavuga nti allahumma faqihuhu fi ddin wa allimuhu atta'wila ayi allah nsaba omwana ono abeere mukenkufu mu ddiini ate omuyigiriza okuvuunula qur'an era mugamu okumanya g'amapaati ke ayitibwa turujumanul qur'an kakensaba okuvuunula qur'an karimu yali ategeera tafsiri ku lwaki aliko edduwa ya nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ensonga eyokubiri lwaki basahaba batwalanga abaana baabwe ewa nabi sallallahu alaihi wasallam litahannuku atahannuku nabi bamuletanga bebi sallallahu alaihi wasallama ngaafuna wentende ngaagibatika mu ttama ng'agigaya bulungi nnyo ng'ekolamu kasupu nga atonyeza kasupu mu kamwa ka bebi nga kanuuna entende gyagayiza obulungi n'egonda kasupu nga wako ku bebi kabebi nga kanuuna ku lulimi lwe kasupu ako kaberenga eddagala nga ebimanyi abato sayize eyo naku mulumu naku bbiri tebeebaka kukaaba buki bukaabi eryo lyabanga ddagala eriyinza obayambako okuba nti bataataaganyizibwa nnyo nambeera eyo ey'olubuto luba lubatawaanya mu sayize eyo ate mu kuleetanga abato ewa nabi sallallahu alaihi wasallama abawe ku dduwa abawagayizeeko ne ku ntende ate nabo bayigangawo ebirala basahaba ridwanullahi ajimain kubanga ku mulembe ogwo tewali nnyo sisitimu eno eya pampa tebyaliwo tebalitanga obwana ate bunkumulira nabbi sallallahu alaihi wasallam ate olusi bamusanze agenda kusaala ali mungoyeze agenda ku masijidi n'abayigiriza eneeyisa y'omusiraamu singa akaananga ako kakunkumulira okwata amazzi n'omumansa ku lugoye omwana waakunkumudde babiyiganga batya nga batuteri babebi baabwe okufuna baraka atabaruku ne atahannuku ridwanullahi ajimain kati ne abdullahi ibn abbas yatwalibwayo kitaawe nga yakazaalibwa n'amuweddwa era n'amuhannaka n'amugayiza entende n'agimuwandamu kwe kufunamu emunyenye ya ummeeno radiallahu anhu warda ترجمان القرآن الكريم كاكين سوكم للقرآن الكريم واتقامبا كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم رمو نريم مغنبو النبي صلى الله عليه وسلم بل باتدكم سرقين كما كالين زكاتو كان كالين زكاتو كسرق طولة نوم تومكوكم سرق سوسيبا بيلي بسجة بكور نبي مسجة مكور صلى الله عليه وسلم kano kana kato
nabiraga ati ya gulamun inni uallimuka kalimati, yakwese ekigambo ya gulamu. Al gulamu mulwara bakibaita gulamu ye mwana omulenzi agenda okuyingira emyaka egyakabuvubuka, gweta gulamu wakati w'emyaka 9 mpaka 16. Mulwara bamuyita gulamu, agenda okuyingirira ebyokufuna shahawa, obwagazi bw'abakyala, gweta gulamu. Lwaki amuyise gulamu? Yali myaka egiyingirira embeera ezo. Okumuga nti ya gulamun inni uallimuka kalimati, ngenda kubaako ebigambo byenkuyigiriza muvubuka. Lwaki amugaba ebigambo bino? Stage gyagenda okugendamu mu maaso awo ya bulabe, yakupalukana bwana buwala, kubuukabuuka, kulengera bino kulengera biri. Kubanga si omuvubuka ayingira emyaka 13-14 atandika okumanya embeera z'abakyala n'okutandika okuzinoonyerezaako ennyo, so ng'ate wano wabadde emabegako abatalina buzibu nabo nga talina kyabasuubiramu. Niyo kati omubiri gwagulina ekirungo ekipya ekizeemu, n'amugamba nti ihfazillaha yahfazuk, emyaka egyo gy'ogenda okuyingira kuuma nnyo Allah tabaraka wa taala, ne Allah ajja kukuuma. Kyategeeza tukuuma nnyo Allah. Allah teyetaaga bukuumi eri mwanadamu yenna abadan. Kyeyali ategeeza wano hifdhu shariatihi, kukuuma mateeka ga Allah, kuuma nnyo mateeka ga Allah tabaraka wa taala, weekuume nnyo ebiragiro bya Allah, al awamir ebiragiro, wanawahihi byeziyiza byakugaana, ebya haramu byesambi. Lwaki abimugamba myaka gino siteeti gyayingiramu ekiri okubenzi buzibu okugyako abo Allah babasaasidde? Ihfazillah, kuuma mateeka ga Allah tabaraka wataala, era nga mu bintu byonna esookerwako okukuumibwa assalawaati, byeswala. Omwanadamu asobola okuba nga alina obunafu mu bintu bingi, niye ofubanga nnyo okulanga essala tekwatwako. Ebya bijja kujja mpola insha Allah. Allah atugamba nti hafidhu ala salawaati wassalaati lwusta waquumu lillahi qanitiin, zeswala muzikuume, mwekuume nnyo obudde bw'essala. Olubeerera tutegeeza abavubuka, tutadde mu hijja, muvubuka munaŋŋamba nti wenzijidde mu hijja wano, mbadde maze omwezi mulamba nga sigenda mu kasino, nga siikwata ku cupa, naye kati kyendabye ngenda n'okukyusa emikwano. Anyumiza, naye kyendaba njagala oyingira emikwano gyange, kubanga kati giri emikwano yali gisazaamu, giyinza okunzizaayo mu kasino. Kasino kyeki? Nembuza kasino kyeki? Nangaye nti ekyo kirabo kya mwenge disiko, byonna bibeera eyo ekiro zaala, naye tuyiwa sente empya n'enkadde. Nimugamba nti kati Allah kakuleese wano, kye kakuleese wano ku nnyumba ye, ebyotabyagala toddayo. Era wonootegerera nti hijjayo Allah agikkiriza, kasa toddayo. Naye olunaku lw'olidda mu kasino menye neno hijja ekumenyedde bwereere. Kwekumbuza ku swala, ziswala zibadde zitya emabega awo nti ha sinza kunyumiza, bireke bulesi bireke bulesi. Nimugamba nti kati kyekuutira sooka olabe nti eswala zonna ttaano ku muzikiti, eswala zonna ttaano mu lunaku sooka ozise ku muzikiti, insha Allah ebirala bijja kugattako mpola. Naye swala bw'onaaba ekyagaanyi, era Allah atugamba mu Qur'an walladhina hum ala salatihim yuhafirun, era byakubadde ba Allah tabaraka wataala abazito, walladhina hum ala salatihim yuhafirun, nabo abo esola ze bazikuuma obudde nga Allah waazaagala, inna salata kanat ala almu'minina kitaba mawquta, esola gyolaba okuva edda nedda yalaalika kubakkiriza mu ttayimu. Allah atuwa ka timetable katono nnyo mu 24 hours,
katayi mutebo keke ya kuwa mu 24 hours katono tekaweza na 1 hour murunaku kuwange da chikazo mala musubuhi bozi gataneza buhuri ne asiri ne magari neisha teziko la sawa katikari katugamenti zonazi tute 1 hour 24 hours zizo jendo mwiyo wena 24 hours zili free abagagga abami Allah bawadde ku sente badira mu meeting ne babuteka wakati wa magari neisha mu restaurant nene ne mu hotel nene nomuza kusama ndogo ekiro mugenda kukola ki meeting kiteke kusama ndogo ekiro bagagga bano bagenti awali mu magari neisha sizanyirawo Mbamba mungyagara, soka Allah kuwa the center. Allah kuwa kuwa center kuwa no uyeza. Bagambe, nizobunde wendo wa meeting mwenda kwa ashiro, wala wuna wali kubize. Kuwanga sote ka meeting kusawe mungu. Nisho huo jise, mujama. Ya roza kasari ya wali, mewatele wali akakeka, nivasala wali, basatu babili. Nivafuna kuhu umusubuzi wa mshere na basaza. Ya roza kakoze chamu wendo yu. Ovanga omuntu okusala eswala mu jama emabega wa imam ku muzikiti ekyo kisanga okusala eswala eya jama mu muzikiti emabega wa imam musobola okusala jama mu hoteri mu karumu mu rujja mu garden nga nabasaza si imam tabimanyi agatta bigatte eswala meeting tuzijewao ubundi tuina kugaze gacho tuje kusaba nyezo okumacha situwa tukoleza kitu meeting tuje kusingana kusaba nyezo okumacha paka kusanga vugwe nyi ubundi kugaze ube moyo okumacha bibi ne yabagaga basinga meeting awo wakati wachi wa magali yao tusingana kusaba mu Afrika tusingana kuemu ku Serena Isokira ko dala mukukuma yesala echo kubiri mu bintu ebino kumi bwenyo alisan olulimi olulimi kayungo katono we kati kalebera mwana watu ebiyunga ebigendo toke somulire ebisingo bungi binafu mu ndabika alisan wal faruj olulimi ne private parts tebuli mu kirimu gumba neki Nete bikoze mazambi bile rupa. Ebi yunge bigendo tukubye mingo kukiyama. Binafu, mshikula. Era bile beda. Nyinga yuku liyo kula. Ululimi yuku la mazambi ya manene. Ngatofude na mchifo. Ululimi. Ululimi yuku la mazambi ya dene metono. Ululoda. Kayungu katundo wekati. Kafake chigamu na chitabula family. Century number. Mutabani uwo yagamba waffe ekigambo kwekiti famire neyulikamu omulembe ne gutambula nga kigambo eki kyamasuka ku lulimi lw'omu ku mmwe n'akikubawo bwati ekigoya famire kati olulimi kiyungu kyakwengerezera kyakuumibwa nnyo mukama waffe yatukwiza nnyo tukuuma sallallahu alaihi wasallam ebimu ku bikwasa ennaku ebiyunga ebisinga okuwaga omwana adamu mu duniya Nibimu kwa lilo hudo unji Ono kuliba muzika Tebisu la yomu kabuli Bibiso kukufunda Nibiyunge bibiri Chimu bibiri Nibisi ngo tuwa lilo hudo wafi Kudunia kuno Nibitu malilo hudo Nibitu kulisa nebita ya Biku ganda una kulisoka muntana Tebisu la yomu Albafon Orubuto wa alfawish Nibifuwe chamu Yo biku ndira u Nibiku leka mutabu Mvuka tulisa wanya ngaliko computer alaba chada bambande bukete abali mukulabiza kiyungeki kyasanyusa sawa nya aliko simu ye abikude ebifananye byokukaba yoko sawa esi 5 ngatazi bantu zise nawo ne asanyusa kiyungeki uno kuba muteka mutaka bwikisoko kumwegana kisoko kufunda olubuto olubuto okulya haramu tuli azamanya sente za bannaffe netubba netulimba limba tufuna akokola ki akokulya erisulayo erisoko kwegala
ati mu bulamu wana watu Allah nakula mu bulamu ngebyenda bigumu bagambo namasasi gabikuba nirinda ko olunaku lw'okutuka lukuteekayo bwoti basi gyebisoka okusesembuka so nga buli kanaku okeera ku makya ogenda obinoonyeze buli kanaku kati ebyungo ebyo nabyakuuma olubuto n'ebyungo ebirala bingiko ebyokukuuma naye abamanyi batugamba mateeka ge ebiragiro bye Qur'anul Karimu toyingira watalina weyakugaana tolabiikira mu kifo weyakugaana tolabiikira mu kifo weyakugaana birabo by'omwenge muka agenze kulaba mupiira talina wagula birabo manya nti ekifo Allah kiŋŋaana okiyingiramu talina kuunda labika nnyo bifo byakwagalamu masjid darasa labika nnyo mu bifo wakwagala yahfaduka Allah tabaraka wataala nawe alina byagenda okukukuumira yayagala okumukuumira amateeka agali mu Qur'an bw'ogamala yagenda kukuumira ebintu bina gasooka amateeka ago agali mu Qur'an ekisooka diinuka ediiniyo katumala okufuna okwaziina inshaallahu taala. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله وبه نستعين وبعد احفظ الله يحفظك انيغي يوكوبيري بونو مالوكوما امتاغا الله تبارك وتعالى ان يغينا كوكوميرا ابيبيو اتسوكرا دالا الدين وانا دامر ويكوميرا امتاغا الله نامانيا ونسيغي لهو بنو سيبينوا زيني مسانجا مسلام زيني مشارا مسلام سينك وقامبالا وينجو sina kula mu kifo bw'ekiti Allah tabaraka wataala nga mukumbira eddiini ye walladhina htadau zadahum huda wa atahum taqwahum Allah nga bwatugamba mu Qur'an tinaabo bonna abasalawo okugenda mu bulungamu Allah atabongera bulungamu nabona okumutya lwotambulira mu layini ezabalungamu Allah tabaraka wataala akongera bulungamu Allah tabaraka wataala bwokuma byayagala nga kugulirawo ibada nga ziba nyangu tewaliyo bulamu bwoma nga Allah kugulirawo ibada nezibeera nga zikwanguyira omuntu osanga abantu nga yalokusala solati subuhi mujama naye nga bwe wagenda okuzuukuka enjuba eyaka naye nga ayagala natiga nezi alamu tiga alamu satu zonna nezikuba naye nga bwagenda ogira bwati afunemu olungu bangu oluva mu buliri ngaenjuba yayasedda uyimu ku Allah byagabira omwana adamu nga atadde amateeka ge mu nkola kumwanguyiza ibada nga tazisangamu buzibu sanga omuntu ogenda ku muziri okusala dhuhuri alaba bizinesi ye efa tumenye ku manajinga bizinesi gwe tumenda kufiirwa bizinesi egenda kugwa anti akuwa riziki mu business ate akwagala ku muziki ki bw'omala ebibyo olwoka okumewo ku bibyo jesi kugenda olinda kika 10 ku musanvu asale dhuhuri adde mu dduuka alabira ddala bizinesi yamala kugitta abo abaana n'abagoba nawandiika abalala
bwana wanga kuwadde omuvuka ku mulimu ng'agenda n'asala nadda webazanga Allah kubanga yaliko baraka. Allah tabarak wa ta'ala akugondeza ibada, so Allah akugondeza ibada nga buli ibada yonna ebikusaze mu maaso tugisanga mubuzi abantu abamu batukadde okukola hijja era nga sente weeziri niyaje abanga lusozi sina budde nyetaga kusaba liivu simanyi nakumanya kati ogwo mwezi omulamba nga nkola kyeyo emirimu gyange ani ala bagiraninga wegeregere ibada emukabuubirira ne Allah gwaba wadde wiikisi enya zirimu kaki just weeks says nomuzo ine miyaka imeka nti atano mu mukaga wakokolera emeka ha wallahi mingi okujja mu mwezi gumu naguwa mungu agende ku hijja alaba nti business yange nakusanga zikoze eki ekyo kimu ekyokubiri buli wokuma ateaga Allah tabaraka wa taala akuuma fi badanika omubiri gwo mundwadde mubukosefu mugawundu agatawona kansa tobadde muhijja nina bumwaha omuwala nibanga nti ali 24 years myaka 24 naye nga bwemutunakuluza wankaaga nempalirizibwa muze yadde amulabirira nanga nti ono sisita wange yadde akola medicine nalwala kansa yali myaka 24 buli kimu nekimutama ayagala ibada zokka agende wa Allah we nga Allah musiimi famile nembuuza kati kiki tuba tukukolera oganya okuddayo okusoma aganya yala hijja nitumuleeta ali mu kagaati naye nga bwemutulaku ne bakubuza omusuubira myaka emeka ogambayo nkaaga 5-5 naye nga alina 24 twogera ebyo ali awantunuulidde atuwulira nembuuza nti amaze ebbanga ki ng'afaanana bw'ati naga ntandaweza mwaka tasobola kulowooza alusa nankani alusa nezifuuka alusa okumaliriza naye nga kati gwe siwo mukama wange Allah kumidde obulamu wenna oli mulamu 100% imamu Tabari yalina emyaka 12 egy'obukulu ngoza waabiri babitaga imamu Tabari rahmatullahi alayhi rahmatan wasa luma bali mu darusi ne bamubuuza naye gwe mukama waffe olina emyaka emeka naga alina emyaka 12 naye nga togirabika Allah ulira ansa gye yabawa yabaddamu n'abagamba nti hatha aljawareh hafadhnaha fi lmaasi fi sigari bino ebiyungo byemulaba nalwanagana nabyo mu myaka gyange egy'obuvubuka nga mbikuuma kati Allah n'abinkuumira mu bukadde mu myaka egy'ekifubuka nakuuma ebiyungo byange mu by'obujeemu nakuuma ebiyungo byange mu by'obukaba obuseemu n'obwononefu kati mu bukadde nga mulamu nnyo oza muvubuka kubanga tewali kisesembula biyungo byaffe nga bujeemu mu myaka egy'ekivubuka bwe kituuka nno ku butambuze ne gujabagira ezo ennyingo z'olaba nti zikuwaga onoogenda okuyingira 40 nga buli jointi ndwadde yayawukana Allah tabaraka wa taala wotegerera nti Allah yayawukana ebikolwa ebikolebwa abenzi bifaanagana n'ebikolwa ebikolebwa bali mu halaali naye ate mu bwenzi bw'okutula jointi zo oba ozisesebula n'okuzoonoona ate mu bufumbo bwa halaali oba oziba mu ddagala zibeere ennamu oye Allah ebikolwa bye bimu tulowooza nti abali mu bikolwa by'obwenzi balina engeri gye bakikubamu ndala enkuba y'emu sitayiro y'emu naye results nezikola ki nezawukana oyi Allah tabaraka wa taala imamu Tabari bamutanga imamu Tabari rahmatullahi alayhi rahmatan wasa nabategeeza ku myaka 12 gino gyemulaba nga kubonna abalotereezera mugoba singa asimbula sprint ati mu musenyu mudungu awo tuire mugoba so Allah atuukuma ebiyungo byaffe naye agenda bitukumira atya tumala kukuuma bibye tumala kukuuma mateeka ge wali full stop tosukawo wali koma tosukawo awajja bitukuumira
Sheikh Abubakar Jabir al-Jazairi yafude batugenda Makka yakafa mabiga kawo miaka 9-10 abadde manywa manye Madina awo abamanyi abamanyi bali basalafu salihin abazite nnyo nga yogera ekigambo kimu nolowooza nti Kabaka yalagidde gavumenti yonna neyetula ku ttaka yagala okuleeta saluuni mu yunivasite yunivasite ya Madina yagala nti muyitangamu saluuni bajja kusalako ekirevu ky'abayizi ate nga yesuna ya nabbi sallallahu alaihi wasallam ne bamugamba nti kati ate abayizi banasanga batya enviiri bagende mu umura kabeeri wali alinyaka baasi agende akole umura asale enviiri adde nakati temuli musaluuni sheikh yagana sheikh yakola ki nagana bali bali kuita emisomo gya kompyuta tibayizi ezokusoma Quran hadithi ne kompyuta agikole ki ajige guno omulembe gwa kompyuta nabigoba ukiko nemubuuza nti sheikh ati waki kompyuta ogigoba nagana nti niwa byasobola obiyigirayo ewaabwe naye irimu eno nga bwe tugimuwa wano waabwe tasobola kugifunayo nga bwe tugimuwa wano waabwe tasobola kugifunayo naye kompyuta newaabwe asobola obiyiga timubireeta wano naye gye buli eno computer studies teziriimu sheikh yakola ki ye yafudde juuza awo musajja w'amaanyi musomesa asomeseza emyaka gyonna mpaka naye waffe ogenda okuyingira emyaka 8 wano waffe abantu nabutuuzibwa waka abo basajja bamugoba gwe ku univasity nti wayo okuuza emyaka giweddeko ova ku univasity okusomesa laga nti banaye mundu k nfire ku mulimu amanyi zengalina amanyi ogalina naye emyaka gikozeeki giweddeko ye sheikh abdul muhsin al abbad al badiri yabagamba nti okunzija ku univasity okusomesa munzijeeko musaala naye mundeke kikumi kumi emyaka kikumi mu kumi muziyeko omusaala gwammwe naye mundeke yansomesaako mwaka mulamba teyayusamu lunaku nalumu naye talaba lekisha ye ya sawa bbiri tasusamu wadde dakiika neegi ate abalaba basusamu abalaba bakolaki tasusamu wadde dakiika ayina essaawa ye bazikola nga zabazibe agisaanukulako bwati nakwata muli mu bulimi n'amanya nti nakasomesa dakiika ataano nasaanikira nemugenda nemugenda nasanwa nakwatamu naye kati olidde kika kumi mmalirize nasaanikira nawunzika myaka kikumi mu kumi bwayimirira awo bwati musajja munywefu wamanyi bwetunakuuma amateeka ga Allah tabaraka wa taala okuva mu Quran al-Karim ajja tukumira emibiri gyaffe mu ndwadde yowa ekitiibwa Ibn Khayyim al-Jawzi nawandiika ekitabo nga tumaliriza kiyatuma erinnya erizibwa ennyo eryentiisa aljawaabu lkaafi liman saala an ddawaau shaafi okwanukula okumala eryo yabuuza eddagala eriwonya lyerinnya lyekitabo erinnya lyekitabo lyokka lisuka nelikumalako obuzu kati osubiramu bikyomu mu kitabu munda okwanukula okumala eryoyo abuuza eddagala eriwonya mu bimu ku bigo byateeka omwo omwami buli wagenda eri omukyalo wa haramu abanga afa ku muntu ayiye obutwa mu mubiri gwe obutwa bwayiye mubiri bugenda kukola ki kumubonyaabonya kumukutula joints kumulwaza kumumalako mirembe omwami oba mukyala buli wagenda mu bikolwa ebya haramu afaanagana n'omuntu ayiye obutwa mu mubiri gwe tasuubirayo mirembe naye ekitabo kirimu ebigambo mukama wange eyakiwandiika ye Ibn Khayyim al-Jawzi rahmatullahi alayhi rahmatan wasi yali aveeyo Siriya mu Damascus emyaka gy'olukaaga eyo naye kati Allah tabaraka wa taala yabatwala dda nga tumaliriza mu bimu ku Allah byatukuumira ebyo tesobola kukonako kati mu bugazi Allah ajja kukumira emaali yo onaokuma amateeka ge Allah ajja kukumira abantu beeka kubanga ojja kufuna mirembe ng'abantu bwe tebalina mirembe
mchala liku chupa, mchala abamu gwena musala, umana abamu mtuwala buhindi, mwote kamu mboseke mumotima, angagofune mirembi. Umana obano nyamiyo ni makumi ya ana, bamutwale buhindi, bamusimu mboseke, mirembi wejiri. Yituko mkumi watika Allah, hivyo na Allah jabitu kumira. Ngamaliriza. Mubyo nabyo twogeddeko ekisinga okuba ekikulu Allah kyalina okutukuumira ennyo yeddiini. Ku lwaki anti biri ebisigadde asula obikumira ne gwatayagala. Kusanga omusajja nga mujeemu nga namukumidde emmaali, nga mujeemu nga namukumidde omubiri gwe, nga mujeemu nga namukumidde abantu be naye nga tamukuumidde eddiini, talina makulu. Ku lwaki anti emmaali eno edunia eno Allah ajua gwayagala ne gwatayagala, naye eddiini ajua gwayagala yekka. Fomulo girabe edunia ebyobugagga byayo na buli kimu Allah ajua gwayagala ne gwatayagala, nakufula mugagga bijodoro, naye eddiini tajiwa okujjako gwakolaki gwayagala. Eddiini okumutegeera ibada ilmu ebyaliwa yekka gwayagala, bisigadde asobola bikuteera naye nga takulinako kati byotwala. Kati eddiini kikulu nnyo Allah tabaraka wataala okuba nga atukumira eddiini, nga tukuumye ebyo Allah tabaraka wataala byayagala tukuume, nga bwatugamba mu Qur'an mu surati Taha agandi Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, sakusako Qur'ani kubonabona kyategeeza sakusako mateeka gali mu Qur'ani aga mateeka agali mu obonebone n'ensi. Oli bw'otumiramu ekikula kya surati Subuhi olabanga kubonabona, lutandika kuwuuma buwuumi kyativaayo naaba tatitambula ogende ku muzikiti. Ekyo kirabo ekyo kiri awo kirimu emirembe n'obulamu obulungi ebitagambika. Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, Qur'an n'ebiragiro ebirimu n'ebinakuziiza ebirimu si byakubonyaabonya nansi, kukuwa mirembe. Buli kiragiro ekiri mu Qur'an kikuweesa mirembe, buli kiyakuziizaako mu Qur'an kikuweesa mirembe, so si kubonaabona. Kale nandibadde ngira bwenti lwakuba Allah yabigaana, kale ya Rabbi tusimanyi na kumanya tulabye Mungu yabigaana, nalibadde nyingira walaika walungi nnyo we yakugaana wabonyaabonya. Subhanaka Allahumma bihamdika. Katulimu ibibuzo nga bibiri wano tumalize inshaallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Imam kitufu Papa Benedicto ayawumula yabadde Makka ng'akola hijja, kuba waliwo ka video ka WhatsApp akatambula ng'akuba ebiwagi. Nga bw'obiraba ku WhatsApp nange we mbiraba. Assalamu alaikum. Seka bakolera bakyo omuntu hijja era ani amukolera kubanga bamutowafu basaba abantu sente bakolera abantu baabwe hijja? Ebya Papa nange mbiraba bulabi era mbiwulira buwulizi, simanyi wa yabaddeyo banedda, naye nga ebintu bya social media byakwegendereza nnyo biyinza okuba omuntu yamufaananyi bufaananyi n'ebirala, naye nga simanyi. Nga bw'obyebuuza nange mbyebuuza. Gavumenti ya Saudi Arabia tinakikomitingako wadde sekendi n'emu nti gwe mulengera oyo nti yali Papa natula shahada, naye kweyadde mulangira waabwe nga mukadde wamuwadde security. Ate abavubuka ababeera ku social media beeza kufaanagana engeri ono afaanagana nono nga basembeza ebifaananyi bwe bati nga babigattagatta nga bajjamu ekirala, era kyola social media tetujjaako obujulizi mu shariya kubanga lwaki byangu nnyo byakupangapanga. Okukolera omuntu hijja obujulizi weebuli mu hadithi ya Shibruma, nabbi sallallahu alayhi wasallama yali ku miqat fasamia arrajul, nawulira omusajja ga nti labbaika allahumma an Shibruma, nyanukudde Allah okukola hijja nga nkolera Shibruma.
فقال الرسول صلى الله عليه وسلم وما شبر ما شبر ما شيكي قال قريب لي نام دامن توي واروغاندا روانجيني يفا شبر ما يالي رينيا وفاميلي وونو غا يفا نبينام بذاتي أهل حجاجتا نفسك بو أكولا حجا قال لا نام غانتي سيكو لانغا نبينام غانتي حج عن نفسك ثم عن شبر ما kuna umaka kula hiji hiyo ulivanyuma umako gunda kwa kulele shiburuma wa familia hiyo yafa ama kulu chikilizi kwa kulele umutu yafa hija obono umulamu nga wende uu tacha ina mani kakula mikolo kumanga hiji hili fiziko chikilizi kwa mkulela anya mkulela yena umwezi kwa anizu kwa familia ubatali azoku wa familia obatali wabula ekikule nya nokubanga mwesigwa atukirize buruji emikolo ekyo kubiri bamutawafu basaba sente nyingi nyo anti package sigalanga yemu bwezira nyingi nyo katugegana bwegendo mukolere bisasula ogendo mukolere muntu wo shiburuma yali yafa nga muganda yagala mukolera hijja wabula anaakolera hijja ategedde okubanga yamala eyiye kubanga nabbi sallallahu alaihi wasallam ono yamugamba nti sooka okole hijja guno omwaka oguddako okolere owooluganda lwo era omwami asobola okukolera mukyala we eyafa omukyala asobola okukolera bbaawe eyafa osobola okukolera maama wo siteeka nti mutegedde okuba kikula kimu nti oba omwami alina kukolera mwami munne oba omukyala alina kukolera mukyala munne aa kikirizibwa omwami nakolera omukyala oba mukwano gwo oba taata oba maama oba mutabani wo oba n'olondayo omuntu omulala gwolaba nti alina obwesigwa n'omuwa ssente n'akolera omuntu wo byonna bikkirizibwa okukolera hijja alhajju an ghairi okukolera hijja naye lwakuba omuntu neyandibadde mwesigwa nnyo mu bifo biri ebitukuvu mina arafa muzdalifa ebifo byedduwa nayitiriza nnyo okusabira omugenzi allah mugulirewo mutiremu ekitangala mu ntaana mugaziize entaana ye erinnya nga lijja nnyo so sigabwe nti ngenda kukolera mukazi wange yafa nebikomawo noyingira nokola mikolo gwe nogenda bugenzi mikolo yitiriza okusabira omuki omugenzi oba omuntu wo mu bifo ebitukuvu mu lusenyu arafat mu lusenyu mina jamarat swafa nemabwe ebifo byonna bamasheeke babikulaga omusomerwa edduwa noba ngaosabira nnyo omuntu oyo ogamba nti bamutawifu mutawifu ye muntu akulembera emikolo gya hijja nebaba babita mutawifu agatka tugenda kwetolako aba mirundi musanvu katugenda swafa ne marwa mirundi musanvu nga bakulembeddemu olusoma dduwa bweti olusoma dduwa bweti mulimu otegusaaga nefa ntuguyisamu amaaso muzito nnyo bweba mumotoka ate mutawifu alina okuba eyiye ngaena ingini nga ssatu eyiye lwaki yeetaaga amaanyi mangi wekyokola omulundi ogumu ayinza okikola emirundi mukaaga ye okuzaayo abatannakola okuzaayo adde abalwadde naye nga gwekiseemu lumu n'owulira nga kikukutudde yenaakiddamu mukaaga eyabuze nga titwakoze naye n'alabika sinaawo kugenda kusafa ne marwa n'amutwala nga gwagiyiseemu buyisi mulundi musanvu naye oyo yakasera era obulamu bwoga nti awusiriddawo kilwaki ebisanyi byonna byabibise obugere bwonna bunuma ebigere wansi binuma ate yinaddawo kati mutawifu asobola okakusalirako kulwaki kubanga ye oleda alina okugenda emakka osobola okuteesa nakusalirako naye tolowooza nti ojja mugabuge nti gwe okolera mama wange hijja yafa kulwaki hijja ezitowa tugere nti hijja eri fizico omwaka guno twatandika okutambula ku saa 8 ogwekiro netuyimirira saa 6 gwemisana okuva saa 8 ogwekiro nga tutambula butambuzi tuyimirira kunywa mazzi netuyimira netusala subuhi netweyongerayo njagala ombulire olugendo lwotambula okuva ku saa 8 ogwekiro paka 6 ogwemisana oba otuuseewa era wawe ogenda okwebaka bwonokka wansi okuwumula bwoti woogenda okwebaka awo obukowo
kutambuza kigere tewali wolinye kadakachi akamotoka oba lifti oba madala gamasanyalaze wonnabihi wonnabu lwotambula mikolo nimutukala nimukola jino nimuvawo nimutukala nimukola jino nimuvawo nimutukala nimukola jino okuva kusaa munano nga nze nkulembedde omunano ogw'ekiro nabaza okusa nitandika omukaago ogw'emisana nebagala tugenda kwebakamu ate baada asiri tudayo omusajja nanga nti wati wali motoka zisiva wano oba hijja efa kekole ki Allah nafsasi ntufuna agamotoka سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك في سوره الشيخ هو زي ام سلمة ام سلمة هي مشاره والنبي متانغا هندو هندو اللي مشاره والنبي صلى الله عليه وسلم من يدوا ام سلمة السلام عليكم